Ok, mbala msizako, mwebale nyo okumanga mtu goberia, so vila mwili mwili nyo, ula mbukama butia. Bobi Wine, chagula nji senta president wa NUP, mkuru oyo, kulida people power, unakule gulo ya sobo dokufuna mu olu nyumia. Nave Venezuela, gwebaita president wa Bomroni. Chagula nyono, there is a group of people who believe ndiye president wa Bomroni. Era bagamba nti bogwe baalonda mukwati mibwe temunkwato bubi manyina kusuma temutudde side zombi tezitudde side ya kiboko tetudde ne yabavumi tetudde naye kyentegeeza nti these are realities okulonda kufukwala 14 ebyalangiri ebitongole ebiga president ya wangu na Museveni abitali bitongole abali ku side ya Kyagulanyi mubimanyi omukulu ono ngabo kiri nti aline songa ze era abanje entebe mubimanyi ya connecting zake gulo ne musajja munne bwe babanje entebe musajja munno omulala musajja munno omulala gutogerako ye mukuru amanyikidwa nga Juan Guaido Juan Guaido no inaye mvumbuka mbula karevu miaka 3 mu musanvu kitegeeza amusinga ko miaka mitono nnyo amusinga mwaka nga gumo bebiri Juan Guaido ono ye mvubuka mbula kalevu ayiribya government ye Venezuela ngabola ba mwana mulenzi Kyagulanyi bwatadde akazito ku government yako no echo nama mazima mugamanyi ngabola atadde akazito ku government yako no ne Juan Guaido government yomukuru Nicolas Maduro nayo ajitaddeko akazito kawanvu nnyo whereby nti abantu bomu Venezuela majority believe nti Juan Guaido ya wangu la wakaluka era banje bakiriza nti Juan Guaido ye president we Venezuela oyo gwa dawo gana ye na America benyini teba considering they are not considering Nicolas Maduro nga president wa Venezuela Nicolas Maduro ono yali vice president wa Hugo Chavez yomuku basajja abamutawane nnyo abali babunyaweza kwa America ya favor de wa cancer ne chigambi wati yali abutwa olo mchari ya bakisi eta amuleka wa kulo chitegera kisi yali kakatwa yo that's a story of another day nayenga Hugo Chavez wafa ne ba vice president wa taking over Nicolas Maduro Hugo Chavez yomko wasaje abali batayagala America bwa taking over Nicolas Maduro abafuze ko msaje mkadde kadde ne bajja vuke mbula kalifu nga wala ba embera azizza Kyagulanyi zenyini wane Kampala Najava na arariko mwili vya mubinyo. Ni watu kono kena mkalu. Habe Venezuela kibagama antikabibwa. Ni international communities. Ngapo laba naka wano. Emboze ziti ngane Kyagulanyi vyagama antikaruka wano kwa kurachi. Kabibwa. Kati. Ono kusinzira kubigo vya tugambi vya ugede kone president yone gulo. Omanyi wili Kyagulanyi step ya taking ya. There is a group of people who keep on. Chongero kuza mwa watu subi. Na haba lala. Haba mbelieving ya mti there is a move. Ochitegu ya. Jukira Kyagulanyi ino mkuku ya tise. O mnene. One. Yavayo na hatu gama chajia kujiako government. Two. Na hatu gama chajia wangula. Ochitegera. Three. Na afuganya. Four. Na ateka we mbeira. Ilaganti. Ente majikula ajia gala. Yone iba deo kati. Abantu ya wawanye subi. Abantu. They have a very big belief in Kyagulanyi. Into one day one time. He can host the government. Baba tuwa kiliza na soko kota government na ajikula. Na ajijako. Step jeno soko kujijira kwa yali ya kalulu. Ebya kava mu abiraba step yandi bade yokubiri mu mateeka yandi bade ya court process ero mu biraba court ibaje do same step yokusatu jaino okuzaako yo mateeka ke gwanga teriyo owachitegera yatuga mabiza mu court y'abantu gotuno ji defining ga chetegeza court y'abantu tegeza ebintu bingi nnyo bwogenda mu Myanmar oba mu jemuita bama waliwo present wabo mchalo ya bamukute amajega amuamba okitegera ya majege myani magabaita matati madao gawa ma president kati koti ya bantu eri kuchi ku street eje baita koti ya bantu myani majoulida beka la kasa buliru nok baga la president bamukolechi bamukomiyo bogende Venezuela that's the same thing happening omvubuka bwe bitu bya mtabuka ko koti ya bantu ngomwange era mula kati if we talk about koti ya bantu Kodi yao nilegeze mtu bingi statement siya kusaga mbabuli na. Elade samu ya limu kwa apulayinga mwezi nzi.
abantu bali ku street bakubekalakasa emyani mekintu kyatabukadda laba nti baba gyasibye nye munnange bantu balamu tebakuba nnyo miko nanewankubadde nabo batandisa okutta kati omukono oli alali okubefriending abantu ngaabo abajuan guaido n'abasigadde abali mu kalibe iye kiba kitegeeza tatudde abalina byalowooza bingi nnyo ze ne bagamba omuvubuka ono gavumenti yakuno tetudde emulowoozaako nnyo nga bw'okiwulira era emutaddeko nnyo essira kubanga things might go wrong bwebatebetereza bulungi kati onatugambe nti I'm very pleased to speak with President Juan Guaido of Venezuela this evening. We discussed the way forward for both countries and the need to build synergies for the defense of democratic principle and human rights across the globe. Sagulani agambe nti ndi musanyufu nnyo okwogerako ne President Juan Guaido. Ngabo wule Kyagulanyi bagamba nti President ya Uganda. Ne Juan Guaido, Venezuela agamba ye President. Baba tutegera ganye bulungi. Agamba nti ye President. Owo kitegera Juan Guaido jali. Kati, ebirowoozo vukono byali na Juan Guaido. Bye birowoozo bye bibu. Nani? Ne Kyagulanyi byali na. Kati ono agambe nti they were discussing about the situations in both countries. Bali babadde banyumya ku mbeera eri e Venezuela mu kibuga Caracas n'eri e Kampala e Uganda obwokitegeera era n'atugamba nti babadde they are trying to build synergies batekewo ne synergies of the, synergies and defense of democracy. Juan Guaido akkiriza mu democracy kyokola baliko abamerika n'abala bamuwagira ate omusajja oli Nicolas Maduro omukadde iye yabafuka ba dictator okola ensi baagala bagifuge ebyobere mikono yuga chavez yafuga banne ebanga nali yabafuga so kade webiri kati baliko kulya calls ngazi nonti eyaita president Venezuela Juan Guaido n'agamba nti yawangu lwa Uganda Kyagulanyi senta mu Bobi Wine ouli amasimu ngako ebintu ebyo biki baba tibatudde baba nache balowooza ekisinga kawo oba mufuna so kati abasinga tumulizo kwate mwategedde kiki bali bategeeza in a call an international call Juan Guaido yayogeraganyiza amuko botuli efali byombi Bobi Wine uyabada dodo flaga za Uganda ni East Africa ndoza noro Juan Guaido uyada atudde ndaba ofref kwegeba bona bayina ambitions zibaina motive bayina bigendo abibibu era bakiriza mu kintu kye kimu ye connection jo ulileyo obwokitegeera kakati nawo ebintu bira kupanga tubategeeza ko mpola mpola ni musoro kwanga mubitegeera abanyaze wasemana.